Banange Munya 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 Demonstrate that Munya Munya Banange Munya Oh Munya Zanamas in a game of Yokulaba Munya Alex Mukuru Aha Omusajja yagambye banne ekigambo. Social media esiibye eri ku mulyo nnaku lwa leero oluvannyuma lw'abavubuka abo ababadde mu yolesa ekitone Alex Mukulu be yalangidde okuwunya. Naye omusajja ono alina akajanja bannaake. Muwunya! Muwunya! Bannange muwunya! Banna batanzi baakanyiza mugamba nti bannaye bakitegedde. Okikasa bakitegedde muwunya! Temusola muwunya! Ninga bannaake. Kye kiri wano. Naye abambi ekyabaddewo project ya yolesa ekitone yatandikira ku Bukedde TV. Negena ku BBC. Era oyo omusajja yalikola last year. Y'omu ku baakola project yeyo nga jaji. Kati baabadde n'osaka kino kinga oba babadde mbalala this weekend. Nga baleeta baana. Abaana bayimirira abazina. Ng'omusajja abagamba nti ye talabye mazina ge bazinye. Wabula bamuwunyiridde. Ne bamulemesa n'okulaba amazina. Munya, banange munya. Naye abantu tewadde basanyufu yadde n'akatono. Yadde n'akatono nga bw'okiwulira. Kweri ebibaddewo. Bamutabukidde nnyo nga bw'okiwulira. Social media esiibye evuma Alex Mukulu. Nga bw'okiwulira. Y'omu ku basajja music industry beekuliddeko bangi. Amusajja w'amaanyi bw'ayita composer bikiwe n'abadde abikola music industry eno. He has stayed for a good time. Abantu bangi bamuvumiridde obutabeera muzadde kimala ne bamugamba munnaye. Naye ku myaka gye yaliko ng'abalenzi yabadde asobola okubafuna engeja babudaabudamu n'abagamba in a polite way. Naye n'atabagamba kigambo kifaananako bwe kityo ng'ensi yonna ewulira. Ne bablaminga aba producers ba show abataasobodde kutemamu bintu ebyo oba okitegeera. Maani it was a sad moment eri obulenzi buno abalenzi bano abasatu. Omusajja byagambye okuwunya banange muwunya n'engamba ki ekiri wano baye kikyo okuwunya musango. Omusajja abagambye mukola ki muwunya n'engamba what the hell mukola ki muwunya oba okitegeera. Naye nga ensonga bwezityo bwe ziri ez'abaana bambi abantu babadde banyiivu nnyo eri Alex Mukulu era abantu tebabadde basanyufu yadde n'akatono bantu bamuvumye. Walo mwana yagezi na commenting of Facebook. Yamugambye Alex Mukulu abana bakubadde distance. Wawulidde otya nti bawunyobwa osanga n'abatanzi yabadde akuwunyirira. Ne ngamba abana nga temutudde ku social media ate mwe kati. Wowe kitegeera but abantu bangi badde balowooza nti Alex Mukulu yabadde asobola okugambako ku baana bano in a polite way. Nti bannaffe munaabe ku bombo. Naye yagezi n'agira muwunya! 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 Bannange muwunya! Kozi bannaye ye kijo Alex Mukulu kataka abide mbana bawupulidde banange bawunya ne ngamba kye kiri wano. Naye nga simanyi kikyambadde ko yadde mbana zeke mbana zawadde zimutembye kujoba naye musajja yalemedde ku banne n'abakalakata mubamuwunyirira n'ebirala. Kale was the moment it was a good moment for these guys. Naye nga byebyo kale nze wasoma ne mubalinyo nga mutugobera.